Mwami kusaba okkirize nfuna omusajja n'asobola muleete ne mu nnyumba ku kitanda tube nga basatu nga mbasula mu makkati sikunyoomye mwana wa ddadi kuba gwe wafuuka lunuma oli mu ngali ekyo sikulimba nampetaiti obakambako kikijjana nga mulwadde wa jjute muntu nkuulaga ensuwaane nga kuulemu okuuse n'oganywa koyo sula enjala nga kyendi oterese mu kikapu wakiri olemwa kola nonzikusa essanyu lya bulangiti omuntu okwerula embugo olina takiika kiruma ddadi saagala kwenda ku bbali mwami wange nkusaba okkirize munowa neebaka sayidi nga naawe weebaka sayidi bwe tugenda empoma mu kisaawe kiyambiwo yakusookamu awo ngeno owuliriza maloboozi netiwaaka nga naawe zikulinnya era agenda omumaliriza ati sayidi yomba nkyuka bukyusi anti naawe obeera oli kwalaali beera oli kwalaali okiraba otyawo taata w'abaana okiraba otyawo taata w'abaana gakuwedde mwana wa taata gakuwedde mwana wa taata engeri gyokekema mumbi mwana wattu ng'ozannya canisi n'okwosa kwakusukka olumu osula olumu osoma ku wiikendi ng'ate nze zawera mukwano sisula njala mwana wa kitange ntabuka nnyo ku nsonga y'ekibala ku nsonga y'ekibala nyumirwa okwebaka teze nga feeni gikutte mu ngalo nti beera ndi kushuwa ddiiru saawa yonna nti nateeira sirinda nakubabiirako nze nga ndi mu Obwomi obuli wano. Nga nfaananye enkejje nga nfaananye enkejje kiriza muleete mu nju muno muleete mu nju muno netiwaaka akuyambeko gifuna akuyambeko gifuna. Kiriza muleete mu nju muno muleete mu nju muno netiwaaka akuyambeko gifuna Akuyambeko gifuna. Kino mbadde nteesa buteesa nze saagala kunyiiza abasajja nteesa buteesa saagala kunyiiza abasajja bw'okkiriza okuleeta munno oba okimalawo obwenzi mu maka okusinga lw'onoowulira bankeketedde manju wa toyi noshe yalinga ku ssowaani Wano mu nsi wano mu nsi yaneeyimbira bya Walumbe yavuga akaga. Sooka olindeko sooka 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 ojulire olina ekyoku sooka n'owulira bw'oba owulira guno tewali akugoba. Wano muvuganya ssebo wano oli ku ssente. Aha osooka kuwuliriza n'owulira n'olyoka otuula mu Mu nnongo. Mu ŋŋoma. Muzeeyi Muzeeyi Ddumba avuga akagaali baka abasajja tikkako obutisi oli wangeri kyatayisa sikaati n'abesinga owabaleka obakwani n'okwaniramu abalina ebirwadde ku myaka gy'enkaaga ofiira kimuzeeyi okutudde bunnika bulinga lukaaga kagaali k'ovugiddeko ne bannyoko oli musinyo nze ndeka nkubuuse ffenna tunaagendera mu buno obukambwe bwo gye wava musinga obaleka obaziise ennyumba z'abazadde zibunye emiranga kati obuseegu bwe bwalinnye ku gureedi banange n'ebisolo bitwalira muzeeyi abifa kuuza ku ttale muzeeyi n'asooberera n'ebiri mu kiraalo watima ateego buva ku sukulu abulimbisa paani n'abulya ebinyobwa ekyennyanja kyekyo kyattisa abakyala alemera ekikira n'akuwa ekitwolye musajja muzibu muli nayeeyo ne mu bifo awasanyukirwa atatera kubulayo agulira enguulya kugera otamidde n'alyoka kuba obuswanyi buzibu nnyo ogwo gusajja gusi guzibu guzibu nnyo gumazewo abakyala guzibu guzibu nnyo ogwo gusajja gusi guzibu guzibu nnyo gumazewo amabujje guzibu nnyo ogwo gusajja gusi guzibu nnyo gumazewo abakyala guzibu guzibu nnyo ogwo gusajja gusi guzibu nnyo gumazewo amabujje kyokka muzeeyi kyemmanya biwulira kuba awuliriza nnyo leediyo eno ate ag'abawala buva mu kuyimba alowooza talina zikuza wamu buzibu nnyo ogwo gusajja gusi buzibu nnyo gumazewo abakyala buzibu guzibu nnyo ogwo gusajja gusi Ogambye muzeeyi ani? Muzeeyi Ddumba. Abalonzi mwebala akalulu akataamu eneggwako manyi nti mwakakuŋŋaanya naye omuyaye n'akanyaga musiro nno sikyagikoze Kati omwaka wasigadde gumu, bukyanga tumusindikayo. Teri kinene ekyalagawo, obwo obusente bwayita amansa mu ggwanga lyonna byebiriwo, kiwalaata yabubasa. Buliko n'obukwakkulizo, ekkubo lya minisita eddamba, enkuba n'emala etonnya, owa booda mugipaakinga. Lyamulema okuddaabiriza, abazeeyi abakuba enkebete mu gy'ekinaana okuzza eddembe, ensimbi zaabwe zaamulema. Okubanja ozibatuusaako, nze kati nnyinyuka nnyenya mutwe, era seebaka mirembe waka, mu ddwaliro gy'ojjanjabirwa. Okubanga temuli ddagala, sijja muleka niigiine, ng'abantu bange baggwawo, era abalonzi kimbasaba, taamu ejja okubakiikirira. Nze Honorable wa bonna, omuzira mamba nsubuga po, sizaalibwa wala koboko, essente gye banzaala, ebitabo nasoma ne mbimala, seewaana ebbaluwa njirina, n'ettooke ndirinaalina, abadde awaka najja asomeko nti People Power ekoze omulimu, People Power ekoze omulimu, enkyukakyuka n'erabika, nange bwe ntyo nensalawo, bendera yeeyo gye nkutte, endagamuntu zaasoma ddadda, ekisigadde kwebeereramu, saawa eriko emala etuuka, awali omuganda ng'ogolola, subuga bbo bye nkoze olabako, ng'ate nkyasibira mwanyi, ng'ate nkyasibirwa mmanju, watya bukedde ne mpaguza, n'entuuka gye bateesereza, ebitonde byammwe ne nsitula, sikomye ku balenzi nno, n'abawala mbagaseeko, awo wasaanawo obugalo nti ho.